Lord Mayor Elias Lukwago tebinnaggwa omusango agutute ku polisi bibino imbikulete desami owa Mite family ne munne batabukide Alex Muhanji wamone President Museveni video injikulete de Muhoozi kaine lugaba naye atabusse ensonga rachi lindirira ko mu masao Norbert mau ayina kyabagamba kubya kaluluke soloti agona agasinga wao gwa bolindira kwa shamidia yogi kualito setuka ngenda kubanga byonna imbikutusa ko muje baliko Jem tu seza kona kora lere ngalo. Kansubile ntijiwa tambuli demali dadi sana. Gwena ya subscribing tuweyanzi zanyo, tuweyanzi gwena tanaba gina maso. Uwerenga usubscribing. Chigambe chuchole ngina mkale ya ready wansawo chuko na kwa televu. Ogenda kubanga otuwega seko. Tewe ilabila no kukona kukadako. Osobolo kufuna notifications zibu liwente kayo video. Piane obo ina comment. Osobolo au kujutulekira wa mkomment section video. Jimpeleka like mkwano. A'udhu mina shaitano rajim. Bismillah. Allahir Rahmanir Rahim Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku Rejinja bwobanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula Gwe wenna aliye wala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku line eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako Bobango otuse ekitigoma ku stage osobola okulaba aba boda boda ne bakuleeta waka oba n'okubira ku namba z'essimu ezo. Masanyu agogolengera mu kavidi yako kentandise na ko olunaku olwaleero. Speaker wa Parliament Anita Anita Mongo adukiridde abantu b'ekitundu kye kyakiikirira munnange mu Parliament ne kapiata ya ambulance kwotadde n'ebitanda munnange ebikozesebwa mu ddwaliro okuli eddagala n'ebintu bingi nnyo ebiyinza okweyambisibwa munnange mu malwaliro geeyo. Bino byonna bibalibwamu obukadde bw'ensimbi lukaga 600 million era bwatyo abasabe babikozese bulungi nnyo ge masanyu agwa munnange abantu babadde basanyufu nnyo okulaba munnange nga ba receivinga ebintu ebyo Eyo nga tuvuddeyo kyo ekitongole ky'ebibalo mu ggwanga kifulumiza alipoota eraga nti bannayuganda abawerera ddala obukadde 17 n'ekitundu bano baavu nnyo nnyo era nga n'okufuna kye balya munnange kibakubiza ddala endulu bano baba bafunye ekyemisana ekyeggulo tebaliirako ddala era bategeezezza nti bano bamekinga ekitundu ebitundutundu 41 ku buli 10 ku bannayuganda abali mu Uganda yonna yodda munnange atebye ebyo ebifulumiziddwa olunaku olwaleero kati munnange gw'ogwawa ekyemisana okirya n'olya n'ekyeggulo oba munnange naawe okoma ku kyeggulo mu kwogera kw'omukulembeze w'eggwanga olunaku olwaliirwakuza tu President Museveni yategeeza bannayuganda nti tebeeraliikirira bbeeyi y'amafuta kubanga Uganda egenda munnange kukola emmotoka ezikozesa amasannyalaze essaawa yonna yonna naye olunaku olwaleero gavumenti etwanjulidde emmotoka zino nga motoka z'amagye era nga munnange himbu z'amasannyalaze mu bifaananyi ebyo zeze emmotoka ennyoka ezaakoleddwa bannamagye nga zisi ebidwa layini ate congratulations munnange Uganda lwakubaba n'abamu bagambye nti bino bya bulimba just bazisimbisiza busimbiza layini mbolaba Uganda tosobola yadde n'okukola akasenya atore motoka naye kyonna kye kiri emmotoka zezo ezitulagiddwa government olunaku olwaleero Ate nga iyo polisi ye mubende hechikuwe kwe toche ya kola ngenako za mwezi ya bili mumnana o mwezi guno gwenyini gwe tuchalimu. Muno ya kuatidemu abavoka abawelela dalabatanu. Nga chiga mbuo kubanti bano babadde batulugunya HRO che mubende. Nga bamaze ko munnange banansibe mubende emirembe. Era etegeze zanti abavoka bano webayaziza ennyumba ya webasanze mu uniformu za majebili. Kuota dene mundu enjingirile. Nebi ntubi bakoze sa okumenya ama yumba gaba. Ntueranga wetuogela bano bakumibwa ku polisi enkulu mubende gye banajibwa batwalibe mu kkooti babitebye Senkangale wa DP Norbert Mao tujukira bulungi nti ono kati munnange ye minister wa semateka nesiga eddamuzi avuddeyo n'ategeeza bannayuganda ku kalulu ka soloti muna FDC atani Moses ye yawangudde akalulu kano naye ba NRM baakozesezza obukujjukujju munnange ne balangirira mu muna NRM naye agambye nti ekyamulonzezza nga minister kukola ku songa bwezi tyo era munnaga agambye mbu agenda kufuba okulaba nga muna FDC afuna obwenkanya oba obuwanguzi bwe bya munnange byatutegeezezza
olunaku olwaleero. Ate nga yo government yavuddeyo n'etegeeza abasomesa ba arts nti tebeeraliikirira munnange omwaka 2027 gye bujja maaso eyo bagenda kuba nga bafuna omusaala gwe gumu n'abasomesa ba sciences era babasabye munnange bakwatiriremu nga we bateekateeka ebyembala munnange bateeketeeke n'ebyensasula yaabwe mu mwaka ogwa 2027 naye munnange abasinga obungi kino bo bakikubakanyizaako ebirowoozo nga bagamba yo government ya Museveni esuubiza busuubiza n'ebyo byennyini biyinza obutatuukirira munnange Ate nga ye omuyimbi Sylvester Kyagulanyi munnange ono yayatiikirira nnyo mu myaka gya 12 okukuba ennyimba z'omukwano kw'otadde n'ennyimba eziwana omutonzi olunaku olwaleero y'omu ku bayizi abatikkiddwa amateeka law era munnange nga lawyer ajjudde emirimu we twogerera kati congratulations omuyimbi waffe Ate nga ye omuduumizi w'eggye lya UPDF Muhoozi kaine lugaba asinzidde wali ku mukutu gwe ogwa Twitter munnange n'ate geza bana Uganda ndi kitawe President Museveni tamugananga ko kwenyigira mu byabufuzi bwa gwanga era tamugananga ko kuwandika kyonna kyonna munnange kyayagala oba kyalowoza ayongedde kuno n'agamba nti ye already wa kabi teyetaaga muntu yenna yenna kumufuula wa kabi atutegezeza nti mu Kristaayo era kiririza mu Katonda ekyonna kyonna ekiba kimulemye Katonda aba asobola okukimukolera munnange Lord Mayor Elias Lukwago munnange avuddeyo n'atunyonyola kiki ekyabaddewo ka video kinabalaze ko mu video yasose munange omukulu Erias Lukwago tutegezeza nti omwami ono yasiwukidde ddala empisa ku live omwami ono Ofwono Opondo omwogezi w'ekibiina kya NRM nga we nabagambye mu video yasose nti munange yabadde ayagala kola ki kusikayo pisto abeerenga ajimukuba atunyonyodde nti munange yamukwatidde ddala amatayi era we bavuddawo munange n'agenda ku polisi n'alopa omusango ngesawa yonna yonna Ofwono Opondo agenda kubanga atwalibwa mu kkooti abitebye ngenda kubanga mubateerako nkomewo tweyongereyo n'amalala ekigezaako mwetakuluzaako bwana then naakwata ebitoji bino byombi naasika nga bwasamba yankubye misamba kere mu butu naakuba akuba ebikonde nanzirira naakwata naayagala okukuba bannange be twabadde nabo mu studio bagenze okulaba namusekuse kunyo kabade babite byolubala to umusajja atabusse ekira kunsikira ddala kubanga wano yasituse nabadde manyayi na pisto gida gijjayo kujinku yasituse nga nakwata mu nsawo nakwata mu kiwato nendowooza nti kati ajjayo pisto nkuba amasasi kotumuka atise bunzita uno nzita naye nga bwe mbagambye ye yagudde mu bulago okutuga nemwongezaako mwetakuluzaako asiseko Sami owa Mighty Family ne munne batabukidde munnange Katikkiro Charles Peter Mayiga Museveni kw'otadde ne Alex Muhangi munnange balina ensonga zaabwe ezibaluma zebabadde baagala abantu bano bategeere ŋŋenda kubanga mbalekerako video yaabwe tusinkane mu video eddako bye bye mwerala see you tomorrow Kambanjulire Haji Kaboggoza omusomi w'edduwango nakola ku nsonga z'amaka ebyenfuna sako n'endwadde ezitategeerekeka oyagala kugenda bweru wa ggwanga visa eganye oli bweru naye nga ononye omulimu gubuze oyagala kufuna butuze naye nga byonna biganya mukubire ku namba y'essimu eyo okumanya ebisinga Katikkiro Peter Mayiga. Emabega ko tewanaita na mwezi gumu. Waliwo amatikkiro ga Ssaabasajja Kabaka. Abantu ne bakula emijoozi egyali giri mu 2500, 2200 abantu esidesi negula emijoozi. Ne tukunganya sente ne sente. Katikkiro Peter Mayiga Charles. Nga tulwanyisa obulwadde bwa siriimu oba n'obw'ekifuba n'obwa siriimu naye okusinga leero mwasimba nnyo essira ku siriimu Katikkiro ssaawa ya leero e Uganda bali kukaaba abalwadde ba siriimu empeke za ARVs tezikyamala bali kufa kyokka ggwe wava mu matikkira ng'okuŋŋaanyiza ssente nodda mukanike motoka enkadde ng'oyolesa myeroso gya motoka nkadde tukwataganira wa tolaba nti Katikkiro likubuzaabuza bannayuganda tolaba nti muli kuziika obuganda ngumubununula
Sawa zile moto kenkade zitugasizawa. Mhm. Zitugasizawa. Teacher Lumbu yakola koti yanajiba kamba yabiyogerako. Nimuloza anti alimba. Mhm. Eyandi kutaka sente le tuyambagana nga Buganda. Kale no gamanzi kale katuleteye boxes za Arabs ziyanga yes. Kubasirimu. Wachi tebazi chima mu government tebazi chime mbengu. Kuma mwani ya mtu wansi. Katikiro waleo chinze moto kankade. Na yali gasiza we Uganda. Katikiro wetu vya ogera konga te mtu wabude. Wetu vane tuba we mula. Orobu sunu. Nga mga tuliba jimbu. Pile nga mga mtuliba siru sima jimbu vichi. Nga tuga baga tugize tujizo. Kututeli teka ligada mtu. Mwano chinze moto kankade. Ochuri ya. Nechidara. Ae simu anje. Nono ono msajyo waka ono guweta kagige yaani. Kagige. Kagige. Kagige ni nyali yao ya nisi. Mbamu kaza wako ya kagige. Yomani yodo. Usumani yonari bani. Chukuma ina amani ya tegati gire. Kabili inga vya hapu. Yo sikagire. Amani ya tegati gire. Mwela vi. Doyo kwa mwela kaza wako ya kagige. Alex mwanyo wa comedy store. Ya kunze wa comedy yaani. If you begundi babi to what David did when you babi to what that, or kuzanya comedy ku stage, that kuzanya kuchiangulanye, or kunafuya bata yudana. Alex Mwanje watute mariachi ni mamu wa milioni kuminezi. Mariachi uli Muganda wange kwe chitiwa, atori chitangu. Kwe musajja ya soko tuko atako, nuba komedia ni mba Uganda, no tulage kubo. Wafuro mulimu kwa comedy okubanti mulimu. Sagara kukuyisamu maso ntia nyo na ye munange abasilamu bobalinza okuba bakuwembejeza ng'omwana kuba abasinga bazadde ezo sente ziye muli osirike togeza kuta ku stage kuzanyira ku linya lya president babadde bagala kuswengere bagala damite family tubadde tusindikira dabi message lyabwawo. Mubanga wa sente, vichi vichi, tuve mumbele, mbitu kolechi. Muganda ame maria chezo sente waziri detano. Mukaka fu tubulina, tubulina, na yebo itukulabula. Oyo komedi wabaga, nechi dala, Alex Mwanja liko kuteka kutukule saman. Uchigwe komedi ya nimu yunako wa inoku. Kuna wana manji wa inoku wa atako wa inoku wa platifu. Baku umuzeko. Wacho tao lumba madini wansonga baku fude uniform buli lunaku fetu fenga wakola comedy juma nyembera diyo itamu kani urame ya kuhumu zako ujia kukakana obene vipia ngabili ili bianja ulo kukusiramu bianja ulo kubobi waini eno struggle yo mjitulekele tani atene chila wane kapsa uka bani nange mkulu madiyashi kusama usavitata sebo ku Mr. Kasozi kwet team nkusaba bambi ndi comedian nanze njogera nanze ndi comedian mochikulira talent ya ndo wadena yingi leno side net temba nga mwe nange na kolera mantu comedy yeno show totu tira chief chiva ita industry otia amadini amawanga tribe za bantu bieso ni kutata mochikulira kubanga uliongeza kwet teacher akati go kuzi. Abana kuli hava jia kati hava toka kati hava tulabila kuhuma kuli lebi ntwebe badia kukopa mbagalo kumiranga mariachi mnumu hava kuhigomba mnumu hava ochegera na hava kuhigomba mtu mbrala hivyo badia kule hivyo mbogia tani hava tukita suwe tuwa ingina kome kiono nga kuyo matu gamba temukula ngevi ya machi ngevi ya mariachi peche na chichi menya u mga hama mariachi chi na hichi na chitu chisu se wanafaba islamu toba lumba malete. Tolumba madini, content munji. Kuchimu, yeah. Content munji katizonia wa mganda wangu. Nisho gerede wanukula hivi. Siku vote siku zechi. Tuli wakuru na wakuru. Moge mazima. Nize maria chitechuku jia kwa simu. Kukubira. Kukubira angu inache weta. Atakati nechi na maria chitechi na nafwe kenyini tujia kula. Omuntu wa okula. Omuntu wa okula. Obana mingi ya vio kula uza kune vio focusing hako. Otuke tisera content na kukwako. Ne wali ya abana mbawo kutenga ya wandika comment. Yes. Na kuwa dioksi.
no yongera mbogo butono no zizi na umani bitu ya na kote njini na mati family tuandika komedi komedi tu muandika ne tu muwa abana ate chile na kujazula ruvanyuma nyavana abana zige nga bari kola content kwe tuba wafe tuandika komedi ne tu muwa abana kati msongeyo nsaba ofokasinge kumirimu na yofu na yofu mtu akuwani kote timunji kumanga nafe wajia katikutumu umulimu wakuleta ne mungu teka wanti umulimu ne katinawasamu wajia kutio tuleta mwana angabara uza chitenga wakumanti katakana kabembe ni zakati ya liyo Alex Mwanji ukolelewa Alex Mwanji akoma ukomedi mulota na ukubulia akoma Uganda komedi ya tewati ya liyo tewati ya liyo mwanga dala mwagenda kuli nisanyoni mwaga kujia Alex Mwanji Mwa kubida Alex Mwanje nga bilie liye bieda kati tunayingi ya struggle tano wa kulimba komedi wa Alex Mwanje akoma awo awo era kwa zingo omukola notayo obute nofa kumutu wa wansi no kose sapeji yo no posting ati muta amana mukole chensine kuteka kama subiata na yeno vikoma awe vitubiata temichi alivya komedi ye ka era mawade wa kumamba smaiva iti mute kusezi tubiraba Je tutambulire si nyivu abo bonna basajja kwa Alex Mwanje bwani bonna babuteka kulisti wewe Oba bonna buli kulisti tale si atamu kwa bantu echawa kati kavugamba echi tulano mazima fa bali no kama Bo bade tonda chimanje oyo musajja muhanji omuntu kwa supportinga Wocho oyo manya goizo kuula bachili ku ground fe tutambute ko mukanda wange Wocho kuwa ogenda no performing no fulumesi no ndaye Uganda No fuma no gera no performing no dai. Ako bera nga ko mu simu obera ono omanya. Kye chiri mu sendara no obera ko nabantu bana Uganda no ba ulire ndo uza za. Kan kunye nyole. Oyo mwami mu omwami mu seven. Ya yo no ne. Eno eno. Ya yo no na yo. Aba kulembeze benyiri nyiri amazi nsi. Bakola diyo na ye. Bagala okukula kula ni Africa. Ochulia kubaga Uganda tile take pinki. Kati Uganda mtukia isa landlocked country. Olida, tuine vitu inje ya makuzi. Kati waga ukura gana na ye, nolo kuyo musajia muruvu, wa mutima mubi, na habari te matbali na habari ya moru kwenye babu kura mwema. Kati umu msungu te uteka kuyo musajia, ochumulia, te uteka kuyo musajia musebeni, umu msungu uteka kukulimu na Uganda. Ochumulia, ome ya yunu na yu, kati nime vitu katukukulia mani ya chitevicha ya kopi hili kukaka. Fetuina talent utumani tulibari bro siko ya kwe wana na nye Muganda wangeta yobu de tumani binotobi ya gara neta yobu de daku kusaidi ya abantu vaku mwanga, vaku madini, vaku chikuhuvu ule abantu wana mchichichi ya kemana mwono mariachi za kukulia mwono mtu yenga ye sami mwono mtu gwenmanyi abantu kare siti ya kumeya siti mwono mkaide mwaka tunamuwa hindi video Mkumu omu sadi omu kasa fube nyumba ye Nagama ay Allah Salamu namye Ay mungu mungu Yomu dini ye Nasa maga yiche chakule mbila Aba mwote tuchirina Uchulia Fetu fuma fube na tutambla mwawa Tufula nse tuchirina Kato msanjo ya uli lango yogera kudini liye tano Mbukono nye zabana bocha Kulio mbole dini Mbukole dini mwafu necho kulia boli banango Kulia lakai kutuka mkanda Elama nane chinombala hirida Museveni abakuba ngaline dini munsi sandi munyesa Museveni abakuba newe yani tukala kasatia nga yavayo na alimile laga Museveni musidamu oba Museveni mulokole aganya musandi ogedde ku Museveni nzenja nyo omuntu aline dini munsi kuba ikolo bya Museveni ne family ya Janet bali nanti bali ne dini Ebyo tusabula kuba tusabula sitani. Oyo sitani. Otsege shaitwani. Bannange tutya madini tuwa madini gabantu ekiti. Tuwa mawanga gabantu ekiti. Abantu bannange bali mu nyo. Omuntu ajja gatte ebintu byeso omukola akola. Akwo omuntu akube chipa. Weswaze. Konte tuwalwe tumunonya. Nituwa kwenye kukola chipa. Sagira kumuntu. Kwa mtu chukia watu ina kwa tuina kwa mkuku wa fe. Sibu ya mtu ya mtu waka. Sagira kumutu neba kwa. Bile ya jokso kukore ya joko kumutu. Iso. Fena mtu wakwe kwa na ye ba kwa kwa Bale wale njala. Wale wale nyoma niwa komedia. Jino chongena niwa komedia niwa nangu. Na hawa tofu. Na hawa tuli wa industry.
bakomedia ni mutunule chine chitu mukolega mutunule kwa DSA mutukolega mwe wale nyonga omuntu wa sekana prabwati chine chitu chila chini kukomedia uokula kika joko eli fan nakula wana sekana akula wachite genza ya sonji yenyamide osete mwini mwale kala wana sekana anata sisi nakuwa yo fan gokula kukubila joko Ojoni mino kwa levantu betulanze jangungo so wakiro mwana aliwa ni doha kwatu atadeka bayindi bawa nawe na Kenya webali ate jangungo yagala comedy ne music nebo na jatano goli ne bibyo ine bigende lwa bibyo boy ko jamala ko nase boy nayenga banange nyongera okwebaza ero kulisayo abantu bonna simanyi babadeyo nyongera kuri service president Robert Chagwe Sentamu wakoze ekintu ky'amaanyi nnyo abasinga bakira bintu bakyanga mayinga ne wakoze ekintu ky'amaanyi kuri ka isolo tumuzeyi ne bakomulege banafe bonna nabye ko waiswa okola na maanyi waiswa wanda zo mutima bro se waiswa yaze kusetibiza mulabi nadduka nadduka ne nagezo buli nate mu comment ti babadde wakuisa omwana yanga kubegali ti bakutomerera bro Je vais vous dire, vous savez que c'est capital store Uganda. Ah, on a les bons ingrédients, c'est quoi ici on a les bons. Nous savons tata, manière fait tu na yo sigamba go fefe, tu na yo bubije wa fiwali yo, abili musa. Abili munya. Tu ni je yo na ye, mujeri a ferie jinja to aluzi zomano romano. Mukavuvu ngana akaba de to aluzi zomano ya ko. Era chemba saba na Uganda nako lwenja katunga abayambye tuwe setting up lunji tujate kako wana kanamba nenga Kenya tusonde kusende tusoro yamba ko bana abana kwa basinga baduse badukite bitundu bibirara wakavufunga na abandeho ate nafa akasente kakuwedde ko lwani yebe mulume pande tukwati wakatuwedde ko mbera mwete anasoro tuyambo ya tuyamba katumalo kufunde nambe tufu tujajiba kustingire tujajia kula yoka video Ateka kuti atateko na yoni do sindika na kusindika Uganda akozesa mpesa sagala ba tracking number yo sagala ba manyani ya CBC sagala Uganda roze kusepeso ane dakti gendo kola yambako bachali bafe kubachali bafe ekintu kino lwachi tuchikola ekintu kyo tuchikola ati tugeza ko kufandinga ati tukufandinga kuyekera no ndo tuli bakekera kama tutwala kuli no Tuli ba sikizeni ba Uganda abaga nisi ya fiyo. Omuyekera chichi. Omuyekera chichi. Omuyekera chukunyo nyole. Ni mungu wa jia. Na ateka waka mnyika wala kogo haramu. Na wala ba mungu ya kora. Gaddafi. Na wala ba binadi ya kora. Na yunga singa. Mungu sebe ya kora kati. Omuyekera. Mwabuye. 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 Wala kana byagala naye banga mabirimu byagala banga mabirimu byagala simanyi mboino kusoko kufuna abatekera kwa mama abatekera ko mukuruji akuyetera sebuli kugomi yoka zinjaka banjine njoro kuyetanze mbyagala ne simanyi connection simanyi ne by the way ze bulombi agala wale ye kuluzi kulengedde sano woli na ya namba akakulira abaye ze kya no musebe nyoyo njagala muyekere mu rutu naye simanyi wetandikira ze byagala ta ne musebe musebe nyono mbuli ndaga ni tv eina kundi ye kose ebi tv bademba sama muri tv ya kwanga
eleta ebintu ebyakabi kale bizo tuwa information bape nakuleke kutekayo information za si lusoke musengeje kwabintu omusoka bye editing omusajja agezi nagamba esawo za kakati abantu abaavu kati balungu babaita balungu bali okukati kumi na musanvu kikulira abaganga kitegeeza bali okukati abiri mu meka mu muna webabasiri tuukata mukuba tuli okukanda na muna amazimaa katonda mukulu mukakasa gwe mukulu simanyi sennoga okakasa wulira kankubalire n'abagagga betumanyi mu kampala abagagga ngenda bakubalira bali babale asooka Museveni Janet Muhoozi ne Ami omwana agambye tekeye enamba amukwano enamba tugenda kugisala olunaku olw'enkya kuba tuyina ID ez'e Kenya katwagala okozesa M-Pesa okuyambako abaana bano nandibazanyiddeko okwo ku ddoboozi waneeno naye nkya tugenda kukyalizanja ku baana bano nga beetaaga ku buyambi bambi bali bubere beetaaga ku buyambi batuse kiwalazima abaana bafunsojja baffe abamu ku baakulembedde naye kati wano Museveni be yakutte baakutte bakyamu bakyamu bambi era omwana waffe baakutteyo omu sija kuseka na yeba akutte nyo banja basigadde mayumba na tebata deo mbera musebe ni okula ati daba yata deo se na bazi bagamba abantu abataka kuchali tuine mitwalo kinana tuwe yaba vubuka kumi ababa demu kwenka na kasa meba rumba mu mayumba kati gwengo wayo roku wabara sente obo wayo roku tia ochitege kati mumbere yo Museveni ya je na TV za so nyo bakutake kala kasi bibili letu basekerera okwongera muko mumbere tulina okweyongera okunga bana Uganda n'okubamanyisa tetunagwamu manyi era sawa yo natulangirira ekiddako afa tulina ekiddako tebabalimba kati twagala tuteekewo embeera ate oba kampa mutufuneyo ekitundu tufuneyo ekitundu tegenda kuzikira tufuneyo ekitundu oba mu kibuga awo tuteekewo embeera kati byana abasigadde waka we bajja okuyoola foruma loteekayo embeera tukole eki naye twabagamba mbintu bino economic shutdown tekusigala waka twabagamba okumanya ensi nti nno erina oba otali bumativu bannayuganda tubagamba nabibagamba nakola video nembibagamba tetugenda abasinga bamanyi nnyo muzina ensi ziya za Amerika zisobola okutuyamba bikibiki kitegera teri nsi egenda kuvaayo eyambe munnayuganda kukugyako dikiteeta nga mwe abannayuganda temusose kulaga butali bumativu wallahi tekiriyo ekyo munonyeze ku history okiwulira tekiriyo ate mmwe bannayuganda abamu abawumba tutu bayita abamu muyina mentality egamba nti no Robert Kyagulanyi Ssentamu alina kusooka kuba munnamagye oba alina kusooka kukwata mmundu okufuga ki Uganda no nsobola oba balira ba president nga mwenda nga bava na mu byabwe ne bafuga eggwanga wabula bannayuganda be basalawo oba bannansi b'ensi eyo be basalawo nti kaptekeyani omuntu bw'ati mujjukira kintu kimu zino ensi zetuliko zetwagala zituyambe bo bategeka okulonda tugezeka for example Kenya neighboring country bategeka okulonda kati waliyo Ruto waliyo Raila Odinga waliyo Wajakoye naye abantu bali contented bagenda ku ballot paper kuli omukutikinga ne president wa Kenya yatandise okwebaza abantu baabadde akola alaga agenda kati ne Museveni huyo akati ye takyasobola kutambula kyonna nkirabirako ebigoye kiringa ekyambaddewo ggulo munakyo kikangakanga muna Uganda mbu kirikola emmotoka etayitamu masasi wakaziria Uganda tulina obunafu bumu kambabulireko ku by'okulonda by'eggwanga lyaffe tulina obunafu bumu abasajja bano bategeka okulonda nga kwabwe nga bo bakimanyi nti bwe bagenda okuyitamu mukimanye ensi endala pulezidenti abeera sagesi nomanya ti nono yino yowange naye Uganda kasula Museveni ku ballot paper yoyo abawangu ne tuba tetunnalonda
mubimanyi banange eyembere genda kukali lero president yagenze okulonda ne mukimanye kyo weni ale mu yawangu dede ngatana bana fuka kubala lenye bituachi tubikola era president wachi abikola ayagala kuyita mu process process by process buri kimwachi kulagenti kiganyi exact atuko kole kisembayo nga nawe kenyini ogamba mutufu akasajja kagumikiriza kati mumbere nonga tuita mu process waliwo okuyiwa omusayi waliwo okusibibwa waliwo okulemala waliwo okusula enjala waliwo okubulwa ekyokulya waliwo okudduka okuwangangukira mu mawanga n'olaba kati ngaffe naye ate era lutambi lugenda kwetoloola waliwo okudda mu nsi yaffe nga waliwo ekiteredde bannange temwetuulako bannayuganda bannayuganda njagala message eno mugisharinge buli muntu avudde nabo wa information temujanda mining abakyali bange temujibuusa maaso mubeereeyo mubeereeyo buli kimu mukikwatinge nammwe kenyini nyini bino ebintu muli kubiraba muli ku ground Uganda muli ku ttaka lya Buganda muli kubiraba biri bya bape ningako omukulu Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda sebo kijja kityo okubanga amalwa abantu abalwadde basirimu tebalina ddagala nga gwe oyina enteekateeka ezo zonna ez'okuyamba abalwadde ba fisikula n'abasirimu kijja kitya olirakisinze kuki okola ki essaza kati kiki ekyosobola okuvayo n'olambula n'olaga bannayuganda nti kino kyekyefudde bize kyekinganya okwogera ku nsonga eno mukakasa mwenna mwenna omusajja oyo abazibwe omumwa temukyasobola kubaako bimwogera mutasa bannayuganda ya kakati baganda bange mwenna abali mu mitiyana mugenda kufuna ebipiira nkiddamu abali mu Kampala mugenda kufuna ebipiira kukiddako ebipiira ebyo wali abagendo bibatuusaako era mugenda kufuna gojja kulaba bulabi ngolaba ekipiira biri awo nga birina kwokyebwa ebipiira bino mujja biteeka mu kkubo lwansonga bitwalirizaako time tebijjaako Museveni newe mubaako ekyemuggusa bitwaliriza time y'abasirikale abamu owulira yadde nga gavumenti teyavaayo kulambika kutuwa buyinja kutuwa midaali naye nga amazima akabenje akawedde akakyakalada akawedde emabegako nnaku nga bbiri waliwo abasirikale abanyigibwa ng'oggyeko abamu ab'ebijambiya be mwatulimba naye waliwo abanyigibwa nga bagezaako okkwata omuntu wa wansi obubi Museveni wanditwebazizza kubanga abo abasirikale be twatta babadde bagenda okubanja omusaala gw'atalina ssente wanditwebazizza Museveni abo abasirikale kano nabo twabajjawo ate babadde bagatta ku muwendo gwo wali twebaza kuba tolina kyakubalisa tobali kati twagala ate nno kankuleko sami n'ebintu ebimu kambakulire bannayuganda ebyo ebintu Museveni abyekolera abisinga tulina abaffe bono nolaba nga omutuuza anyiza amunyize va ku bino ebijambiyakali kaliga simanyi kalina ingambe ezo incidents waliwo munnayuganda anyiga n'avira omuntu mu buntu n'amugyawo ebibya bannayuganda kuba omuntu tomuyigana kunyiga aba anyize naye tugezaako kugamba ebyo ebyo ebijambiya bisimanyi bukanege Caroline oyo ye Museveni ezo nteekateekazo oyagala kukwatira kaba bakabanduuku era mbadde mbasaba bakyali bange bonna babakabanduuku munnabakungu mubeere beegendereza tulabe ekyo ekisajja kyenanga omukulu taata omukulu Fred Nyanzi ekisajja ekyo kyakuyisa mu kamwa nemanya oli ku lisiti y'abo abasajja essaawa yonna bandikusibako omusango ogwo nendaba n'omusajja omukulu Robert Mau kubanga lyokoledde omusajja ajja kyokwetuma Robert nze simanyi agamanya ngaga abantu bategeera bokka.